application for you. So they're saying the kola application you again the digital device. You want an application you and Jawolo era you sign you. You won't use a cool song as you know, Zenga no Kuang and Banyo Yoda Wamanga. Nang in a Jew Sanga Wano online in Gangway. Exchange out a city wall, inquire on the Jew Songs. Nanga Baro application, Yakula Virako Bulango. Ulaba Bulango never Kusasula. Bulikalango Kolaba, the same thing you offer. What a Songs application name. Nentegera application nenjagala application yeno munangi yes nenge joininga era njikoze mu sente mpitirivu nga ngenda okubalaga kaka tono tono wenjogerera maze kwena application mugwe 10 nogo mugenda kuba mpeza omwaka gumu nga kwesa application yeno atenga enkolera sente application yeno ajifuna ku mitwalo gyali 10 kuba buli member ayingira asasula emitwalo 10 okujegattako. So kati application yaja gendi nenkwata nange emitwalo 10 nenjiteekako. Namala teyake emitwalo 10 nenjanga nkola sente. Nenkola sente era ne kati wenjogerera nti akola sente. Sente zange zisinga nzikoze wano wala wentadde saako awaliwo adverts. Waliwo sente mpitirivu era nkozeewo sente nga just ndaba bulabi bulango buli lukya. Nera wano sasula. Kugambye obungi bw'obulango bw'olaba ze sente ez'ofuna. Olaba obulango bungi ofuna sente nyingi. Okitegeera. Kuba maka fananya application egenda kuwa emitwalo esatu. Buli lunaku. Nesobola kuwa emitwalo esatu. Buli lunaku ngafuna emitwalo esatu. Nenga wateekamu ki? Wateekamu just budde bwo na kugitegeera. Tuweka umbalage ku website banga liyemaze kwenye application sente mmekazo yankolede hige tuwade kwenye app ni website ya app wejo amanya gange gego jagalaba era account balance na wakati wenjogere emitwalo etano njikoze na lero wachitegera wajita digital device limited kweri ku play store era wabu jagala ogina noji downloadinga nonkubira simu enamba yange esimu mweri ku description nemba nga nkunyonyola app eno era nga nkugata ku app eno ola nakola akade kamu emitwalo 22 kitundu kuba negata kweno app ne app eno nagiteekamu sente mmeka kyekibuuzo app baji nsomesa nga wendi mujji kusomesa nenteekamu emitwalo 10 kuba buli memba ateekamu emitwalo 10 yes, natandika n'okola sente oluberera okitegeera n'okola sente oluberera namba yange y'essimu engendo gikuteekera ku description wansi eno wiidiyo eno ekutuukako manya mukisa oli wa mukisa nnyo okubanga otuukiddwako wiidiyo eno njagala onoonye description weri oje namba yange y'essimu oba tosobodde gifuna noonya video ezeefaanaganyiriza bweziti ezinyonyola digital adverts limited obenga naawe weewangulira application eno osobola okunkubira essimu osobola okunkontakitinga mu ngeri yonna kuba enamba gyange eno bbaawo eri ku WATSAP obenga naawe ofuna app eno gye tukola essente bantu bangi abalina app eno nga teboogera wa app gye baswala gijja tebakunnyonnyola ngeri gy'okolamu ssente ne app eno okitegeera naye nkuwadde omukisa widiyo eno weekutuukako manya obadde wa mukisa okuba nga otegeera ku app eno kubeereka ebirungi biyitirivu bisaako kumenyaamenya kimu ku kimu nage widiyo weekutuukako kola kintu kimu kyokka gena mu description registeringa bwemala okuregistaringa nkubira essimu owulidde kubira essimu ofune emitwalo gyo 10 cash nga weegiri nkuteeke mu system otandika okulaba obulango obusasula neeyanziza nnyo buli atuuse ku vidiyo eno gyongereyo gisheyaringe ku linki waali akagambo sheya ku YouTube buli omu agifune asobole okweganyula omukutu guno.